Amagombolola 11 agakola essaza lya Kyaddondo gegeetaba mu kuvuganya mu mpaka z'okufumba nga zino zaatandikibwawo Kaggo Haji Ahmed Matovu Magandazi nga ye mukungu wa Ssaabasajja Kabaka akulira essaza lino. Enkya ya leero Kaggo akwasizza satifikeeti ab'eggombolola lya Ssaabagabo Lufuka nga bano be bawangula empaka zino. Omukolo guno gwetabiddwako abami ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu ggombolola lino erya Ssaabagabo Lufuka wamu n'ab'emiruka egy'enjawulo mu Kyaddondo. Kaggo bano abayozaayozezza n'abeebaza okukolera awamu nga ab'eggombolola okutuuka ku buwanguzi. Bwe mwatuukira ku ntikko naye mbeebaza era mbakulisa okuba abawanguzi. Okuvuganya kwali kwaki? Kw'amaanyi nnyo era mbeebaza bakyala bafu okubeera nga mu butuufu mumanyi bayita okuvuganya. Ono era ategeezezza ng'ekirwadde kya kkookolo ekikudde ejjembe ensangi zino bwe kiva ku kunonooza ebintu by'abagwira n'ebyokulya nga mubitwalidde. Asusse naye ng'ebiseera ebisinga kansa gwe tusinga okufuna abeera muki mu mbuto zaffe naye abaffe ki ekireese kansa kukyusa bulamu bwaffe na kubukira buli ekisse. Asabye abami ba Ssaabasajja Kabaka abamagombolola abakalondebwa wamu n'abo abaziddwako ebbali okuweereza omuteregga ekiseera kyonna. Bagiwummula era nkakasa temunnawummula mutandika buki? Ate ye Dr. Zaituni Yahya Babola Mwavu nga yakulira enkulaakulana mu butale bwa Kyaddondo atutotoledde lwaki baasalawo okutegeka empaka zino. Kyala n'abaami abaali bafumba ku ttale bwe twabatuukamu nga bafumbisa buveera kale ngaffe abantu ba Ssaabasajja era abaami ba Ssaabasajja ne tufuna okusoomoozebwa kubanga ffe tumanyi nti akaveera kibi nnyo oli afumbisa akaveera aba ateeka butwa mu byafumba ne tujja n'ekirowoozo ekiraba ekisobola okulaga abantu ba Ssaabasajja nti basobola okufulumya akaveera mu ffumbiro tuddeyo ku nnono yaffe nga bajjajjaffe bwe baafumba. Ono era akakasizza ng'empaka zino bwe zigenda okutumbula ebyobuyonjo mu ssaza lino wamu n'okuwa bannakyaddondo emirimu. Nga tulina okuma abantu ba Ssaabasajja nti nga balamu nga tuzuukusa ab'obutale abalala balabireko kubanga kyatandikidde mu Kyaddondo ife mwe tunze mwenkulembera of course manyi tujagala tukitambuzaako ne mbalala. Abaami ba Ssaabasajja Kabaka ab'emituba n'ab'eggombolola lya Kyaddondo beebazizza Kaggo wamu n'abategesi b'empaka zino era ne bayozaayoza Kaggo olw'obwami bene bwe yaakamuwa. Naye okuwangula empaka zino kyekiina meseji gye kiwa era Kaggo yeebale kulengerera wala nti abantu baffe nga bwayogedde ebirwadde ebibadde bitandise okusenkenya abantu ebya kansa akati abantu nga bafumbye nga bano bafumba okwetoolola Obuganda bwonna ebyo ebirwadde tujja kubifa. Ekitongole ekyo ekinaakiwa enteekateeka ey'okuteekawo empaka z'okufumba twatandikira ku magombolola twatandikira awo ne baffe mu Lufuka ne bakyala baali 2 mu 4 ne balondako abakyala 3. Florence Nabbale, Wandeme Peter, Delta TV, Amasukuru.